Lero nzize n'amawulire amalungi eri buli omu ayagala okutandikawo eddiini eyiye naye yeefunire ku bagoberezi yeeyolere ku mudidi gw'ebitiibwa n'ensimbi ebiyiikayiika mu nsi. Naye kansooke mbabuulire kino. Obadde okimanyi nti eddiini gye bakuwaanira y'eddiini ya Katonda entuufu tesobola kukola mu nsi nga gavumenti yeeyo ensi tekkiriza. Eddiini gye bakuwaanira nti Yesu kkulumi esukka ku mwana w'omuntu erina amaanyi eddiini ya Katonda yokka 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 yonna gy'okkiririzaamu sifuddeeyo. Okimanyi tesobola kukola mu nsi nga gavumenti ey'abalya mmere abantu aba bulijjo tebakkiriza. Era okimanyi nti mu constitution ya Uganda kirambikibwa bulungi nti Uganda is a religion free state, teyina ddiini. Naye obuwangwa obw'ensi yonna n'ennono y'ensi yonna tebikubwako debate kubanga ozaalibwa nabyo ye identity yo, ebyo tebiteesebwako. Era eyo si ddiini, obwo buwangwa na nnono, ebyo bijja automatikale mu buzaale. Kati kansooke mbalage engeri ey'okutondawo eddiini. Kaakati mu kutandikira ddala olina okubaawo n'emboozi oba sitoole oba engero ez'edda ezikwatagana ne ku bantu ab'amaanyi b'ogenda okukulembeza mu ddiini eyo, abantu abaali basemberedde Katonda. Okugeza oyinza otteekamu ba Muhammadi, Yesu, Maria, Musa. Olina okuba ne original story ey'edda nga n'abantu b'ogigamba baba tebaaliwo. Ya, nitudda ku core beliefs. Ki ekibeerawo ng'omuntu afudde nti ogenda mu geyeena oba ogenda mu ggulu, n'oteekawo entiisa n'ozimbawo n'essuubi, punishment and reward. Nitugenda ku holy writings, ebiwandiiko by'enzikiriza eyo, nga wano w'ofugira ddala omuntu n'omufuga n'awulira ddala ng'obulamu bumuweddeko, nti oteekawo engeri gye balina okweyisa mu bulamu bwabwe bwa bulijjo. Tokola bw'oti, tokola bw'oti, ow'eddiini eno olina kweyisa bw'oti, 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 n'omuggyako n'abantu abatagoberera nzikiriza eyo ng'oyita mu kusosola. Ne tuyita mu symbols and objects ng'ekyokuna. Olina okubaawo n'obubonero obulaga enzikiriza yo, obuyamba abantu okugoberera enzikiriza yo nga bagitegeera mangu okugyawula mu ndala. Ya, then objects, Bible, kaladi, necklaces, nazimuyita gundi, katikisimu, whatever. Holy places and places of worship. Olina okubateerawo ebifo ebireka ensibuko y'eddiini eyo balina okugendera okusinziza, then n'ebifo bye basobola okuzimba mu bifo byabwe ne bayigoberera ensinza eyo. Then ne tudda ku rituals oba practices, ebintu abantu bye bakola mu bubamu bwa bulijjo okugoberera ennono yaabwe eyo oba ensinza yaabwe. Okugeza, tukola ki ng'omuntu azaalibwa, omuntu ng'akula, omuntu ng'awasizza n'omuntu ng'afudde. Era ze sala ze basaba n'obulombolombo mwenna mubumanyi. Then ne tudda ku celebrations za cultural events ey'eddiini gy'otonzeewo. Religious holidays, ozimbawo ennaku n'ozizimbirako ekibooziboozi nti ezo ennaku ntukuvu Katonda yazikkiriza, yayogerera mu kifo w'ekiti gye mutaali. As simple as that. Ndowooza otukwataganye bulungi osobola okukola eddiini wona wona w'oyagalidde era abantu bajja gikkiririzaamu. Zino ze zimu ku ddiini eziri mu nsi, ate nnyingi just lwakuba nti ffe tumanyiiko ntono, naye eddiini nnyingi era ensinza zetusinzaamu zeezo: fukamira, kutama, yimuka, biki. Ndowooza wakati mukitegedde bulungi. Kati njagala ondage enjawulo y'ebiwandiiko ebyo n'ebikwate ku buwangwa bwo. Kiki obuwangwa bwo kye butalina ku ebyo? Unakuwa lipire vya malala.